abalenzi n'abawala mbagambye abawala bagala abalenzi abalenzi bagala abawala abakazi bagala abasajja abasajja bagala abakazi temugenda mu bino ebirala ebitali mu line yamwe ebirala mubirekere abalala ababikirizamu kubanga dembe dembe lyabwe ejo bakirizamu ebyo ebintu babiberemu naye ffe wano tupromotinge obw'okubeera nti ndi muna Uganda ate ndi munyoro ne mbagamba nti buli omu awe obuwangwa bwaffe ekitiibwa tutandika nga tuwa abakulembeze b'ensikirano ekitiibwa abajolonga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne bamuvuma ne bagamba nti muwambe miki bakikomi awo era beetonde abatakkiririza mu Kamuswaga ne mu kikomi awo olwa bamukkirizaamu so tuleka abakulembeze baffe ab'ensikirano batebwawo Katonda so mbagambye abavubuka n'abaana abawala abato be tusinkanye olunaku lwa leero nti tubeere example ekyokulabirako modernization oba ebipya ebize tebijjawo kalucha yaffe ndi munyoro ndi muzukulu wa Rukidi Mpuuga Isingoma owa Bunyoro Kitara Empire era ndi muzukulu wa Kabalega era ni muzukulu wa Iguru ni muzukulu wa Nyamutukura ni muzukulu wa Kamuraso Mukama ni muzukulu wa Kaboyo ndi muzukulu wa Olimi ndi muzukulu wa Wababa Kabaka Basokao. That is me.